kale munange mwebale kunsabira mwebale kulwana ntalo wesibadde mwebale buli kimu mwechemba chemba mukakasa nti twagala nsi yaffe na buwanguzi waffe ate tukoyefuga bbi ensi engunjufu omuli abantu abagunjufu buli muntu kyayogera kimuka buli muntu kyayogera kimukakata kubanga dembe mu constitution mu semateka so si mu Uganda gyogera n'ofuka ekizibu so kulwo kunangenda kujja era mwetegeke ngenda kujja abantu mbashiringe post simba shiringe page ndera je nataddeke eri baji liking kuba in case waliwo buzibu eje tukoyesanga backup bachi ndala denkola page yo with immediate effect kuba nchimaye tugenda mu rutalo na bana abayaya atenze mamanyi de banga deni nyo so kina kuvu denkola page yo kubiriye mu gishiringe abantu baji following so baba buzibu natupata switching atudda ku eri page mukama ku 10 na 10 ampera mukwano onako lonji.